Course siyinza okuwulira nti omwana wange bamusibye, bamutaddeko emisango, ebintu byemanyi nti tabikolangako mu okujja. Era nalinyiddewo nenzija. Babagamba ki we muli essaawa eno? Babadde bamutadde, nasanze nga bamutadde. Abantu abalala ne bajja ne bagamba alina omusango, alina omuntu gwe baakuba, ne bagamba bamutute ku poliisi e Wakiso. Kwe kusalawo tugende tusule e Wakiso, era nze nasuze eno Wakiso paka essaawa zino. Tetunaba kubitegeera. Okay, bo bagamba nti musango ki gwe bamuvunaana at the moment? Ogwe Essaawa zino omulenzi agamba abaana ba Fiiki bamukuba. Kati simanyi lwaki tebakwata abo abamukuba ne bakwata Mufiiki. Obabuuzizaako abasirikale? Mbabuuzizaako ne bagamba mbu ye mukama waabwe, mbu ye gaali ye. Alafu sema ati anazungusha statement, sasa anasema ni fake. Ate oyo omulenzi agamba nti bamukuba, yagamba abaana abamukuba baali ne Fiiki. Era Fiiki bwe bakuba omwana oyo yali taliiwo. Ate esaawa endala, esaawa zino akyusiza, agambye Fiiki ye yamukuba. Kati tetunaba kubitegeera bigwa bitya. So kati ki ekiddako? Babagambye ki ekiddako? Because obudde tulaba butambulirira. Omwana omulenzi agambye, yagamba ayagala miliyoni 11. Babadde bakyali awo, bagala batuule naye, boogere naye, bamuweeko sente eziriwo. Akasema anagonjwa na roho. N'atandika okugamba mbu omutima gumuluma, mbu bamukuba ne bamuleetera ekizibu ky'omutima, n'ayagala n'okwekuba ekigo wansi. Nze tebinsanyusiza ebintu bye yeekola. Ayagala asibe munne mu bintu ebyekisiru. Fiiki si ye yamukuba. Sasa nataka milioni 15. Ati agambye ayagala miliyoni 15 kati. Ezaaki? Nz'okumukuba, mbu bamulwaza n'omutima. Kiki emuzaako nga famire, era bannamateeka oyinza bbawaayo bugambo ki? Nze ekyendaba, oyo omulenzi yandikiriza ne boogera ne bamusasula. Ye alina empapula z'erwaliro. Waongee. Bamuwe olukusa anoonye omuntu eyamukuba, anoonye omuntu yamukuba gwaba asiba. Okay. Ate bagambye, yagamba Fiiki yamukuba. Nze mba njogedde ne Fiiki, Fiiki n'aŋŋamba si ye yamukuba, n'okubeerawo teyaliwo. Fiiki engeri gy'akuzeemu talina ogwo omutima, si mubbi, ate ayagala nnyo banne. Kyoba olaba bagamba nti bakwatirayo ababbi mu nyumba ye. Ye bwe bambi bwe yafuna obusobozi obusobola kubeerawo ne banne aba ghetto youth, ayagala abeere nabo, abayambe kyasobola okubayamba. Tekitegeeza nti yabatuma kubba.